I was asked what are the options or what actions are we going to carry out moving forward. I want to remind you that, like we've been telling the people of Uganda, having withdrawn our case from the unjust Supreme Court of Uganda, we are putting all legal and all non-violent options on the table. All constitutional, all moral, and all non-violent actions on the table. I want to remind you, ladies and gentlemen, just like we have asserted numerously that we are non-violent. But again, I want to remind you that in this day and era, non-violence is more powerful than violence. It is non-violence that has gotten rid of all the recent dictators, Museveni's friends, including Omar el-Bashir. And for those of you that are paying attention to world affairs, you can clearly see that it is non-violence that is going to avert the protruding dictatorship in Myanmar. So we are going to be non-violent, but we asserted that we are removing a dictator. Mu Luganda bambuza nti tugenda kuzaako ki. Tuzenga tubagamba tipe plani yaffe eryemu yakujjako nakyemalira gwe bayita Museveni tetuukangako. Eyo plani erimu episodes nyingi, erimu season nyingi nnyo. Tukatandika okutuka emisinde tetwajja kudduka kafubutuko, twajja kudduka maratoni. Kuba tumanyi obulamu buli ku ludda lwaffe, tuli bato okusinga abo abazeeyi abatunyigiriza, ate we tuli ebbanga ddene okusinga bo. Tuli bangi okusinga bo, ate tuli bamanyi okusinga bo, naye okusingira ddala tuli babuufu okusinga bo. So buli kikolwa kyonna ekitali mukubiwa musaayi, eky'obuntubulamu ekiri molo, kyonna tugenda kiteeka ku tebo. Era nga bwe mbategeezezza titugenda kuvaayo tegeze bannayuganda ekiddako oluvannyuma lw'okubagulira ddala amaaso ku mitendera gyonna. Nga bwe twagenda mu kulonda, bannayuganda ne bavaayo nga balabira ddala nti kati siteepu eno erina okuddako, ne siteepu erina okuddako mu mateeka ne tugigendako ey'ekkooti ensukkulumu, era nayo ne tukozesa guno mukisa okujaanika eri ensi yonna. Tugenda kubategeeza ekigenda okuddako. Oyagala nkikutegeeze kati? Ayi, kitappe. One of the journalists who I saw was kind of criticized by asking these questions. First of all, I want to remind you that we are tolerant people. We are people that listen to every question, and we will answer it as eloquently and as sincerely as we are able to. So the Chief Justice Owiny Dollo went rather personal, and in his submission, which in my opinion was a quarrel and an attack on my person. First of all, I want to inform you that we didn't lose any case. And much as you might make every effort to put the blame on our lawyers, I want to remind you that the same court operating on double standards rejected with us what it accepted with other petitioners. So that is clearly bias. That is lack of independence. He went ahead to say that we came to court with an intention of leaving the court. He has read from our attitude that we do not condone injustice and we don't accept it no matter who it is coming from, even when it is coming from the Chief Justice. So we have every right. He was of course wrong to tell us to go for plan B, because I expect him to be
very well informed and know that the word Plan B has not come from my mouth or in the mouth of any member of the National Unity Platform. Ours is the Plan A and we have never changed it. That Plan B is coming from the mouth of Mr. Owiny-Dollo, not me. So he might as well want to help us answer the questions that have been asked all our comrades that have been abducted, taken into illegal detention, beaten. All the people that have been abducted, they ask them one question: what is your Plan B? We have not talked about that. They know who talked about that Plan B. First. And secondly, it is the Chief Justice that is talking about Plan B. Asking them about Plan B. And here we have a Chief Justice mentioning Plan B. So if you can add the dots, you can know where the injustice is coming from and where it is rounded. Kanchide mu Luganda. Oba yachibuza ngeri jakubuza mu Luzungu ne bakoma. Munamawulire waffe atubuziza newankubadde abamu bamwakanyiza. Njagala mutegeeza nti tuli bantu abaaniriza n'endowooza zitafaanagana na zaffe. Njagala okuwabula tewali musango gwonna gutusinze, wabula okugaana obujulizi bwaffe obwo bukyamu bwa kooti ensukulumu, kubanga yaganye obujulizi bwaffe ate ng'obujulizi bw'abantu abalala yagenda ebukkiriza mpaka omusango gwamala okuwozebwa. Naffe tutunaabana kutandika kuwoza ne bagaana obujulizi bwaffe. Tukkiriza obujulizi obwo babuganye kubanga balabye obujulizi obwo bugenda kusingisa bosi waabwe omusango. Tukimanyi nti ekooti ensukulumu era nga bannayuganda babadde bagamba tebadde teekateeka okugamba nti omusango gwammwe tugugobye kubanga temwaleese bujulizi bumala. Kati ate batulaba tuleese ebisero n'ebisero eby'obujulizi. Balabidde ddala nga tubalemesa okulanga omusango gwabwe gwe baasaze edda nga tutanaba na kutandika kuwoza. Ensonga lwaki baganye obujulizi bwaffe. So ekyo tekiri kuffe. Mpozi n'okujjukiza nti kikyamu Ssaabalamuzi w'eggwanga okutuusa ebigambo Mukama. First of all, bwe yabadde ayogerera ekooti mu ndaba yaffe yabadde ayomba buyombi, ekintu ekikyamu eri omulamuzi. Naye okusingira ddala n'agamba nti twajja mu kooti nga twagala kuvaayo, twategeeza ensi nti ekooti bw'eneeba nga tesala mazima tujja kugenda mu kooti y'abantu. Era tebaatulinze nagenda mu kooti y'abantu, bondooza tebalabye bukyamu byabye bakola kubanga babimanyidde ne beerabisa, era ensi yabalabye. Mpozi n'okubajjukiza baganda bange nti bannaffe bonna abo be mulabye bawamba drone beziwamba ne babatwala mu makomera g'amagye ne bamalayo ebbanga wiiki myezi abalala babulidde myaka, abavaayo batutegeeza ne babatulugunya bababuuza nti Plan B yammwe yeriwa. Newankubadde bamanyi ekigambo Plan B waje kyava, newankubadde bakimanyi nti ffe Plan yaffe eri emu yakujjako Mwami Museveni, ye Plan yaffe A, era tugigoberera eri mu sizoni za njawulo naye tugigoberera. Tewali Plan ndala okujjako ey'okujjako Mwami Museveni. So okulaba nti ate Ssaabalamuzi ate yatubuuza Plan B, atubuuza ebibuuzo bennyini ebibuuzibwa bannaffe nga bali batulugunya. Ekyo kituleetera ebibuuzo bingi, naye nakyo tujagenda tukinoonyereza ekinaaba kyetaaze naye tujja tumutwala mu kooti y'abantu. Yeah, somebody also asked about the purported signatures that are not coordinated. But again, this is evidence that is rejected by court. Why not admit it and question it on record? Why don't you question it in court? That shows that they are trying to firefight, they're trying to explain their wrongdoing. Abazze bagamba nti signatures ezimu eziri ku bujulizi bwetutute ziriko ebibuuzo, abaffe bwe ziba ziriko ebibuuzo mukkirize obujulizi obwo butuuke mu kooti yammwe mulyoke mugambe buno obujulizi tebutuukirize. Naye ate bw'obugoberera ku mulyango ate n'ogenda n'ogamba obujulizi bwe baleese buyina obuzibu ng'ate waganye obukkiriza, then kiraga nti olina kyogezaako okubuzaabuza wakati kuswala. Sita wa Uganda yabuuzizza ku nsonga y'ebibuuzo
ebiri mu bazadde abazadde b'abaana abo abakwatiddwa era abamu ne bamanya nti babasibidde mu bifo ebitakkiriza kusibibwamu mu mateeka ne babuuza okukwatagana ne kyali mubaka wa parliament era ntuula komiti gye bayita human rights committee oba komiti ey'eddembe ly'obuwala era mulungi ogutali gumu ebiri ebitali esatu twagezaako ng'akakiiko ka parliament okugenda mu zi safe houses gye baasitira abantu ne mwenna mwalaba ekyaliwo basikotingira mundu ng'ababaka ba parliament ku miryango gya safe house ezo mwami Erijwine nayimba waawa akawuyimba n'agamba ye kali answerable mu komiti y'eddembe ly'abantu lya parliament. So ebyo oluvannyuma lw'okubeera y'emu ku nsonga lwaki twabategeeza nti ebitongole bya wano byonna tekituukamu era tuwadde omukisa okukola ekituufu oba tuba tuwadde omukisa okwerabisa nanaku ebitongole bisinga bituusemu bisazeewo okukozesa mukisa okwerabisa era yensonga lwaki twalinnya eddaala kati tugenda mu kitongole kya United Nations naye nga bwe bategeeza abasebu ne banyabu nga ebitongole ebisingako byakola nammwe njagala obategeeza nti mulina omulimu munene nnyo nnyo nnyo. Tetutuula tubeera twogerezeganya tubeera tutakola emitwe era nga mubategeezezza tetugenda kufaayo tubategeeze ki kyetusobola okukola ki kyemusobola okukola mwe nga bannayuganda. Yeah, somebody asked me that they saw only one former presidential candidate joining us in this petition. Where are the rest? I want to tell you that we did it all. Okay, not all, but most of the forces of change. And indeed, they have offered what they could. They offered in terms of affidavit and witnesses. And I've just told you that more than 200 pieces of evidence have been rejected. Among those were some from our fellow opposition members. So they were working with us. They are among the evidence that was rejected. Those are including your friend, Jan Kudengurundi. Kuganya ne bannaffe omuli Dr. Besigye ne tiimu ye eya FDC omuli General Mugisha Muntu n'abalala era batuyambye nnyo mu ngeri y'okutuwa obujulizi mu ngeri gy'okutuwa affidavits n'abantu bangi abajulizi bangi okuva mu ttiimu zaabwe batuwadde obujulizi ate obujulizi obw'amaanyi obwo bwe bumu ku bujulizi kooti ya mwami Owiny Dollo bwe yaganye okutwala. Oba oli awo baatidde nga balaba obujulizi bw'amaanyi era baatidde nga balaba ate abantu bangi omuli n'abo be twavuganya nabo abayimiridde naffe. Ndowooza nkwanukudde bulungi ssebo. Mwebale nnyo basebo ne bannyabo mwebalire ddala lwa Katonda n'ensi yaffe. Okay, thank you very much, ladies and gentlemen. Happy Souls Day. Never to tell